free life, free life, free life. Embera etabuse embera etabuse wano tuli wana bila nagai omubaka wabantu amazo kutuka Of course, we want to know the Tomazo Kuberanga to Ingra. Ghana Kapari, you live for the updates online page. Mbera achi elimu chitundu chino. Tumazo mwaka mazo tuka mkulu onarewe sikinyo. Mbaka MP. Mbaka demu za MP to B kati MP. Ufisale. Era yabade mupi, yabade mfuti nya. Kati ukumaye mtu vizibu ye yonge doka di ya ingide futi tam. Yabada nkuma. Kati nkuma. Yabade mupi to B kati MP. Yabada nkuma. Kwa no. Yada nkuma mchi watu isho. Yabada nkuma kati sikinyo ya kumenu. Tugene ne. Kati usungu bonna ba kabine se kutibanda ba ida kabba tujja basuzo bo nyabo tuchaye nayo plan C plan B je sisi ya nika pale ba pia Sauda yokira ko eri abantu laba bagala kumanya ngagwe abade mu buruka nokali kati ya aka na karuka bugumu president waberede ka simu yazikwe na gamba sabe chintu echi abana mu bakunge mugende mulonde atanze sawa mulu mikabya tangambye yatugambye fennabuli ewali ambulera azenga ngacho gere bangalio na tiking abule walambulera tiking walambulera yeyo keta genda tusosola nebi nebisumuluzo chigule moto keje nyumbe mu bila sola ambulera nkuba wetonye ika side zona people power our power people power our power kadi ya majega mazo kulumba zindoza mwanda bakase ginya nakako uta buva kakati kanongenda kanyonya bukofu maro kanonya bukofu kamanye maro kamanya echa kalira ku foko mugenda kakasa nembize so kuanjula kubukosi nemba zigwao so sauda madada majega kutaka garuga mubanga mazoko yeta
Namutanka, Bumunana, one on Wallet in the Union One, Katuono Gumulava, Yagan of Sakulaga with Tao. So about to match in the Kampala Mulagontin, the Wayoga, the Kabanda, Mwenamba, Kowo, Lorunakunacha, Mujetu, or the Sovagas, Odium Chan, the Pira, Nagai, Mazoku, Inga, MC Kapal, aka Couch Simon, from Massacre. Tell them it's no say. I tell you why you're gay. Omuchalo kubera Lord Mayor. Okay. Baba denga basajja. Ato omuchala ina nmune chisa kubakazi banne. Abachala abagobedwa mbutale mwenaje muli mwa mchira babula. So mbaka gendo soko kubera omuchala kwa Lord Mayor. Atenga tukakasa agenda kukola. Chagula nyimbi gwa kuteko. Mpuli ya waliwa batani soko kumeketa. Mwe bala ni sewanyana. Bampane sawo. Bilawo. Mwe bala ni mwe. Bilawo. Nambose mwe. Bilawo. Chiwanu kabudala. Bilawo. Kutugamba chi. Temina chi mtugamba. Kutugamba chi mwe bampane sawo tasa. Kutugamba chi. Ate mutegere tuina ne drone. Kuko every polling station tuina o drone. Bebe mu plan nga mubaka ru okatwa tukola paka mutoyi. Tuwa stama na komodi ne tujja mukulu eta kaluka. Uli. So no don't bother to steal the carbon. Kajogere kano tatu. Eso. Bine ruka ko bijaba de kuti kukivi na gamba. Eh. Singa manda rodi me omurara. Agwa bateke si Kampala ne baboda boda Kampala. Ebyo yakubaka impresi mukubagana yabarimba dja abarimba timukiriza. Yorukwago, Yawedja, Nuja Jemba Kukula, Banabana Kampara, but I'm saying it's really not good with Chaman. Jagabata is a Chimuzan, but the Kuagi Bang, Kuaga Musaja, but the Musaja Simovi, Kuago Tayagariza, Kuago Mutuam, no Amgama Museka to where is a million, no man has data. Okanamo came to Arisat, Alaboyo has data, Arisat, Munika Zizeo, when this man is Chima. So Mutuwa Tayagariza, they can to Samu, Ebiaka Mingi, about the Mutua face, Kuaga Chibicho, the Rock and Colossi, Kuaga Bang. Nichiragamba, Yamuseo, Tafana Musara, Anonia Museo, Jatafan Musara, Nonia Yoti, Abiveco, Cabataba, Abafu Musara, Cabayan Museo, Nabenaki, same bar, Omucharo, Al Sobora, Ayagaza Bachara, Transa Centre, Ayagaza Bachara, Ayagaza Bakibo, Na, Agapa Sarazaban, Banana Mazoga, and Mujer for the Passare when you want to see that. Kulikuwa na mbaka vayo na di campaigning chakulanchi ya yogera mkateka yo mtu omulala abo batu nze fomu oyo chiwanuka teyaweza na fomu nyaza chakula kongona kongona teyaweza za tunonye fomu weza mkono tezira vika nambazo tugamba chi olikuli ogamba chisi uliambulela uligwereta guwaise wanati guwaza wandiko miewo guwaza chiwanuka kukala niyama dakumani akanambozo karika kuwamu na mato kasabisi ya guwa kwa kubilaze na mkutasa katuwa tugamba chi. Ati otu gamba chi. Baba buza fwa mze mkono mulia umuma galala mwetuwa wangu de. Mutu gamba chi mwemutu. Mwefako mweka. Mwemutu yata busungu. Mwefako mweka umutu. Ogenda gena mparlamenti ngomkule mbezi kwa doa gila tariyo. Ogenda kwa ya chimugenda tuke mfuke ba politician. Ate mwafuka daba politician. Tuwa galo mtu nga tanafuka politician. Nasoku liza bantu. Nga emu pise giri nyo msajia short chases. Nenga seka mzo wa zonana na mwe mipira mipia kwa ijiri. Ati buda mwengela mga amba chi. Kuchima president msevi na inaba bloka mparlamenti. Vanji. Utu kayo notanko fuka politician. Umara emi yake inaba nanko kulimba mzetu kwe milioni bitano. Wagira NRM. Notanko kubela ongo ninga utamaguzi kujabu disende. Seja apate geze. Chini yetu, chimu buru wa parliament ofusa kasa suru. Kupa mchima yurunji mwujukata tuina parliamenti. Musevi nituina chintu chimu ate seza nevi tu ya gala. Kupanga tuji kwata kuma, kwata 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 wano. Sisi msani funakamu, nenga njapete kezaba na Uganda chintu. Chini yetu, unakuruwe ncha. Tugende mulaini, katingenda baita ita mulu wa lero. Mburi wa muka mpala wiyo kachileka banatinda. Buyo gerebo, bunawe muli mbaita mulu lero. Buli mtu, okukaka santu tulo ndo mchala ono. Tell them, let them know. Should we tell them to understand? We're Julia the favorite presenter. Banete mtu kwata wubi. Mene tuli mnonya kaluku wanga campaign za wede. Tuli mkogela kuba nafe. Baba lo woza anti mama zo kunyakula. Abamu bakoseza president wa fenge chokulinyibwako Chiwanuka Abdalla enseba dete kumanyi bana bameka bafe mukono wano gwe numbers bana bameka bafe mukono wano ala ni sewanya na tiketi yali ya Musiri David otugamba chingo bano tandika okudi campaign nga chagula nyibya yogera.
president byayogera nambaze bamubuziza diala famu ziri wanga netano tazirina nti nabadde mu kalulu kange nze yakenonyereza oddamu otya statement bwetyo ngo badde okadiye mbyobufuzi owadde owedde ku nadosha aina plani wadde baneete mutuleeta busungu Numbers why do China what the plan C, what the plan B, what the plan I? Why do China numbers? Then the mobile had the DR form is that to command the Muzuayo, Mubade Mukaluka, Mumunonia, Mam Fula Dara Kuita Ocha Bulani. Then Jabada is a Mukama, Waman, Yala Subana, Watala, Balaba. Muga na sasa kama kunywa kwa mazi soko yogerena bonzi chachiriwo musajja oh gamba chi mbera chi eri mukalulu mbera eri mukalulu abantu abasinga obunji bamaitwa jamu kusaga bali mba chigambo kununula gwanga chinene era no lwecho ebintu bino chagulanya bikola nga asaga na yali serious abantu bano bonna bonna nga bobo zobalaba batumenye nyo ebyo mfuzi byachu kama chimanye sibi ebiri byo kwagala kunonya musete chino kununula gwanga kunulula mwana ayonka atayigo kutambula atayogera nenga ita agensi edembe lino tuligabana na babana batubola kali bobanga tomulowozeza kuchwa chitegeza ati gwe oli kubibyo ngo omuntu batumenye nyo nayengera embera tenagwa tuchagenda maso nabo ati tuchaba wa chaguranya yajja yenze ya siri okay abali ku updates online page tuchagenda nga tufuna kundowoza za abantu of course enkambi ya rabira naga yamaze do kujula wano wetu liwalo mvubuka alinga rasta So again, up to you. You're a stamani. So go to the Bella Chi, Elimu Kaluka, not so far. So go to Chirichim, President wa Chibuga kino nga tuyise mu mubaka Nabila Nagali ensonga enkulu lw'ensonga nti ebitambudde mu kawulu kanakola buli muntu akoze eki abirabye so kye twetaaga kimu kununula ggwanga lyaffe soke tukwale eno gavumenti okugenda nayo tugikole ki tugifune nayo twawangudde baminisa bonaona aba Buganda ne tubateeka ku ttaka kalahe n'ekibuga tukikole ki tukyeddize tumala okyeddiza kitegeeza president waffe agenda kuba afunye ekintu kyabadde naye yeetaaga nga ki because tuba tufunye start enkulu ekolaki yeetaagibwa era nkunga abantu bonna bakeere ku makya bakubagize pulezidenti waffe n'ekibuga kino because ebuma tukwata ekibuga bwekuba kitegeeza bwe kimu kiri mu ngalo zaani because ensi zonna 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 nga ogyeko sina uganda yokka zonna zisambuya ku capital city singa mukama tuyamale tufuna capital city buli kimu kigenda kuba kikoze eki eddala liririmu tetugenda kufunamu gwokuba muntu si jjinja wabula tinayita mu kawulu kaffe ne tulonda Nabila Nagali n'atwala ekibuga kino ewa pulezidenti waffe ebyange tebijja kukisukakawo okay. So mbeera bwetyo bweri tukyagenda eddala mu maaso so bwoba otunulidde bano bonna bootunulira wano abamu ba agents abamu ba supervisors abamu bava mu bisonda ez'enjawulo okwongera okukola ki okwongera okubeera nga ekintu kyonna kyonna bakitambuza bulungi nnyo wano wetuli ku mubaka wa Makindye East constituency era kansawa zino nga yagenda okubeera nga akiikirira Makindye East ku lukiiko olwa Kampala era naye waali wano mu parliament mwami Nyeko Derrick onalebo Nyeko oli live ku the updates online page twagala kutunyonyola mu mbeera ki akalulu kano gy'obadde okatambuzaamu naddala k'omubaka ate naka meya waffe Nabila Nagali wali mu constituency yo jo wangu de enaku bije mabe kye batugamba kera dalatu akalobaka kasanti Makindye East genda londa omuchala Makindye East genda londa omuchala message yenchuka chuka ya tuka da era bantu ba Makindye East batu wadde obuwagizi balonze manvuli nga temuli kutitira mu wadde nedda chikanemu ba 10 akalulu ba 10 ne DR forms era njagalo kakasa bantu ba pendi DR forms za zomuchala enja zigenda kulabika zigenda kubeerawo kubanga fetu ina system e producing a DR forms za president wonna mu Makindye East era nazo zaalabika abantu baffe baali solid mpaka kiro saawa 5 bagezako kubuzaabuza abaana babalemesa okusayininga babawe photocopy abaana baali solid era njagalo kakaseggwanga nti akalulu twakakuuma bulungi era ensonga zonna zonna zatambula bulungi kati olunaku olw'enkya mwena abatulaba buli eyatikkinze manvuuli buli eyalonze Nyeko Derrick buli eyalonze Kyagulanyi Ssentamu nanti tugenda kuddamu okubikola olunaku olw'enkya tubasaba n'obwegayirimu nga twetonze tubasaba banange bw'olaba manvuuli ne bakansala baffe balodi kansala baffe nenga 25 bw'olaba manvuuli tikinga butikinzi kubanga ekibuga tukyagala ekibuga tulina okiteekamu emirandira kati awo nno kye kigenda otusobosezza ono omusajja essaawa yonna agenda ne wanaakola bitya ne wanaakola bitya ffe tuli bagumu
tugenda mujja mu ntebe kubanga abantu baffe balonze Uganda yonna yakakasiddwa nti abantu balonze Honorable Kyagulanyi Ssentamu era tugamba president waffe bamute tugenda teekawo embeera yonna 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 okulaba nti president waffe bamuta so njagala okwebaza bonna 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 abo bonna bonna abali ku online page abo bonna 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 abatuwagidde abawagidde National Unity Platform olw'okutumekinga olw'okutukula ab'enjawulo so tubeesiga tubeebaza olw'okutukula ab'enjawulo n'olw'okuwagira National Unity Platform ne Honorable Kyagulanyi Ssentamu mwe abatufudde kye tuli mwe abawagidde struggle eno mu mbeera yonna yonna mu kukangibwa mu kukwata aba agency mu mbeera yonna naye muyimiriddewo ne mugamba nti ekibiina National Unity Platform kirina okubeerawo kibiina ky'abantu era kyeraze lwatu nti National Unity Platform ya muntu wa wansi yavuddeyo okulaba nti ayise eddoboozi lye mu kalulu. Okay, tweyanza nnyo tweyanze ga wano wetuli tuli ne mmeeya wa Kawempe Division mmeeya Dako Ssebirungi ow'eddembe era nga naye ava mu kibiina kya National Unity Platform mmeeya twagala onnyola abali ku the updates mbeera ki eri mu division yo era abantu balina nteekateeka ki okulaba nga balonda omubaka waabwe ow'ekibiina kitukkiririzaamu ekisooka kyonna soka kwebaza bannakawe kye balaze obuwulize eri omukulembeze w'ekibiina yabagamba mulonde NUP ne batulondera bamembaazi ba paalamenti babiri nga bonna ba NUP neebaza abalonda mu Honorable Ssegirinya neebaza n'abalonda Bashir ate era neebaza n'abalonda Malende ekyo kikulu nnyo ekirala te neebaza nabo okulonda Honorable Kyagulanyi ekyo nakyo nkibeebaza buvunaanyizibwa bwange nga coordinator wa Power NUP mu Kawempe okutuusa obubaka obwebaza okuviira ddala ewa pulezidenti waffe nti wadde gyali bamusibiddeyo naye era obubaka bukyavaayo ayogera kimu nti mwebale ate olutalo terunnaggwa tutandika lutandike obanga tulutandise mu maanyi abo bamemba ba paalamenti bokka be baalangiriddeko si be tulina twayisizaamu abantu bangi era n'abalala tugenda kulwana okulaba nga nabo bavaayo abo be bagezezzaako okubba tugenda kulwana okulaba nga bavaayo baatusabye amerika yasabye oditi ngiwagira akalulu badde mbakakole oditi tulabe amazima ebyo bye babadde balangirira ng'obululu balangirira bulangirire tebabuulira nti egindi wavuddeyo bwe buti egindi wavudde ebyo tetusobola kubikkiriza so ekyo kyenjagala okusooka okwogera ekirala kye ŋŋamba nti tulina kye tugoba tulina kye tukwata tuteeka okukwata twakutte paalamenti tujagala eggwanga tulyagala paalamenti twagiyingidde mu maanyi disitulikiti tuzaagala ezo gavumenti z'abantu gavumenti z'abantu eza wansi tuzaagala gwe bulijjooli disitulikiti kimanye nti nno Honorable Kyagulanyi agala disitulikiti nga bwe ziri twagala ekibuga ekikulu Kampala yakyogera dde emirundi egiwera ng'agamba tukyagala twagala ekibuga wakiso tumwagala ebibuga byonna tubyagala twagala disitulikiti eziwera mukimanyi disitulikiti omulimu gwazo ne kanso zituzaagala so ba councillors ba mayors aba cities ne ba chairmen ba districts tubaagala twagala divisions era ku nkomero y'okulonda tujja kukola okubalamu nga tumaze kulonda tugambe nti bino bye tusoose okugyayo ate tulwanirire ebirala ate abo be mulonda kati be bagenda okununula obuwanguzi bwammwe bwe mwafuna twagala Lord Mayor ng'asobola okugenda n'ayimira n'agamba mangi akalulukaho Honorable Kyagulanyi wano na wano twagala Mayor ng'asobola okugenda n'abangi obuwanguzi bwaffe ekyo kyetwagala y'ensonga lwaki tubagamba twagala NUP leadership mu ggwanga yonna so saagala weekubagize nga bwe wajja mu nnamba okulonda ng'ozze okulonda Kyagulanyi ng'ozze okulonda Honorable Ssegirinya ng'ozze okulonda Honorable Bashir Kazibwe bw'oba ojja onunule ekyo kyebagezaako kutwala. Okay, tweyanza nnyo tweyanze mmeeya waffe owa Kawempe Division unalonde mmeeya wa Kawempe kati wenneebuuliza kiki ekirobera ng'abalanise wannyana okwogera bano bye boogera sajja nnyoko Derrick mwana muto naye alanyo badde mpalamenti abonze nja kubakuba sigenda kubatya kubanga tewali kye batugamba alani baamubuuza nga fomu z'amaki ndyo west ziriwa talina neti mbaddamu yadde neti musiri musajja eyatobye nga n'agamba abaana alani abagambye buli atuwa fomu atusabe 10,000 kati alani otugamba kisse wannyana olyawo oli mukulepepetapepetoga temuwannabira okimanyi kyambulera tyaliiyo wamala kufukamira mavivi ani atakulaba ekamwokya oli mukutusumu bane totunyiza alani sewanyana mwana temutunyiza tukumye obukakamu nze nkubuulidde era wonsanga weto deri nze nkubuulira nambooze
nze nja kwogera bamu bye mutagala wulira totunyiza kiwanuka abudala otugamba ki ensi ebadde tekumanyi n'emmotoka yava wano yasika nze yakuwasendeza service otugamba ki buno obudde baana bameka baffe emukono emukono ne fomu enya tezavuddeyo fabavudde wala nze nabadde ne 7 districts zonna nalese fomu nemwe constituency emu just one constituency yabalembye not even a district kati mutugamba ki twetaga diala fomu za president temuzirina muli mukuvuya NUP manya biki nambuze nogamba nti gwe weyisizaamu nga gwe toyina tebikukwatako ebya fomu za president gwe otugamba ki buno obudde bane tuleke bino si byakucyamuka bino bya bulamu bane bameka abafudde nga tuli mu kalulu bana bameka abafudde bana bameka bamenyese mwayisemu ebyamwe byawedde ababaka ba parliament temulina kye mutugulira temulina kye mutugamba temulina kye mutugulira gwe alani bakugambye ngolete fomu nga tolina kyo ngoli awebuzabuza bwebuzabuza ne webuzabuza n'ogamba mbadde mu kalulu kange owote statement efaanana etyo gwe alani Ssewanyana ani atakulaba ekama okyanga ofuka amirira kyagulanyo oyagala kaadi bagenda temutunyiza temutunyiza ketuwaddeyo obulamu bwaffe temutunyiza oja n'otuula gwali juzi wetwali tugenze emitiyana wajja wetuuzatuuza olabe ng'obeera kumpi naye saaweeno yennyini gw'olaga nti ate nze bannaye muweemu osajja omuloodi tewali byamuloodi tobaako kyotugamba ate bannaage bannakampala kye kiseera twebeereremu ebyaddala sega tuve ku bantu abatulima kati olwayo tuyimirira wansi otugambe kwe batugamba paka yadi njagala oyimirireyo omuntu omu ogambe nti okyenyumirizaamu bannange tuve ku bantu abatalina kye bagenda tutwongerako tutandike okuba nga twegattako tutuke mu ambuleera empya tweyagaliremu kagwake kagutonye ssebo temutubuulira ok embeera bwetyo bweri era nga wano wetuli tuli mukubeera nga tukola enteekateeka tukyawe tuyinza okubeera nga tukuuma akalulu k'omubaka oba sawa zino ayagala entebe y'obwa road mayor mukyala gwe bayita Nabila Nagai era nga bavubuka okuva mu divisions ez'enjawulo zonna baatuuse dda bali mu kubeera nga bagezaako okubeera nga buli kintu kyonna kyonna bakitereeza era nga machindi ya westi ya limuchi atenga tuwaji wangu nde fomu tulimuzino ya tazira vika utugamba bichi wala nisewanya na utugamba chigasia so embera bwetyo bweri baganda bange atiwa nage tuveremu gana maso gola atolooza tige kubye bwe kweze salwa nina abantu Kampala abantu bali mukutunyigizwa okwo mukulemeze wabwe bamobba abasirikale batambula ku layini batukubagana amaaso ne gaabika olw'okuba kyagulanyi yawangula akalulu kati ate gwe essaawa eno nambooze ngaojyanga otwesiruwalizaako tereera segona w'ebigambo byemwogera senga omanye owaali wakabi nnyo kisima dp block waali badde osigalirayo ddala n'otuleka nga bwe tuli nti e Kampala twagala kukuula uganda empya bannange ffenna tuyimire ku kintu kimu omukazi Nabila asobola ok muzeyi nakyogamba kyengamba lukwago ali mukulimbalimba bannayuganda yabadde ku tv emu n'agamba singa balonda road mayor omulala si ye lukwago agenda kuba abatagisi mu Kampala era abodaboda mu kibuga alimbalimba bantu nze mbagambye bwe nti lukwago yayidde dda lukwago empale zimukubagana yibeereremu lukwago alimbalimba bantu jyali akoledde abantu ebisanja bisatu biramba kuva ku mf kati agamba atafuna musala museola noonyayo ki atube yibeereremu atuviire tumukooye twagana bya nage isempaala omukyala asobola ok.